ntimanya ebikolwa byo nga tonyogoga so tobuguma. Mpulira. Wakiri obeere ng'onyogoga oba ng'obuguma. Wakityo kubanga olina ekibugumirize so tonyogoga so tobuguma ndi kusesema mu kamwa kange. Abooluganda, ekyamazima ddala Bayibuli etugamba nti Yesu alikomawo olunaku olwo luliba lwa ntiisa. Olunaku olwo tewalibeerayo kwewozaako. Agenda kujja nga mubbi. Omubbi bw'ajjewo takulaganyisa. Wabula asooka n'ategeera essaawa zino abeera yeewaka, essaawa zino aba alazeewa, kufulu zaasibako ziri original era nsobola zitetenkanya ntya. Yoyo Katonda waffe olunaku olwo lwalijja talina gw'agenda kulaganyisa. Lwaki kiri bwe kityo? Abamu twandigambye nti ndirokoka ku ssaawa esembayo naye ate tayagala olokoke bulokozi.